Amanya gange nze Rogers Buteraba nga nze CEO Park and Go Tours and Travel company oba ekitongole ekitambuza abantu ebweru wa Uganda ne mu Uganda. Ye company ekola inbound and outbound trips okwetoloola Uganda n'okwetoloola eggwanga lyonna globe okutwaliza awamu. Ntambudde amawanga mangi ate buli ggwanga lina ebintu bingi ebyenjawulo okugeza. I've been to Europe, I've been to West Africa, I've been to Central Africa, I've been to South Africa. Kati amawanga gentambuddemu mangi nnyo, naye bwe tuba tutambula buli ggwanga liina ebyayo okugeza. Omuntu abaddeko China ate bw'agenda France asanga bintu byanjawulo. Kati amawanga gano getutambula nga bagamba nti okutambula kulaba okudda kunyumya. Buli wogenda ofuna ekintu ekipya era okuyiga tekuggwayo. Era oli omuntu takugamba nti nze mbadde mu nsigundi buli kimu nti nkimanyi. Nedda, tekisoboka. Okugeza nze mulundi gwange okusooka okutambula bwe nategeera nti ngenda kutambula nali ngenda Dubai. It was my first time okutambulira ddala nti ngenda kulinnya nnyonyi. Naye olunaku oluseebaka nga nsula ngugumoka ngambe ennyonyi. Kati ekirungi ennyonyi gye bajje nali ngenda okulinnya yali Emirates. Emirates esimbula ssaawa 11 ne dakiika 4. Kati check-in ya ssaawa 8. Neza agenda okwera ssaawa 3 ez'okumakya nga ndi ku airport. Kulwaki? Kubanga namala ekiseera kyonna nga njeesunga. Ngamba buli kyaddi nga ntudde mu nnyonyi. Omuntu bw'atula mu nnyonyi afuna ebyenjawulo bingi. Tabanga muntu atambulira mu bbaasi. Era gwe bw'oba otambula ng'otambulira mu bbaasi nga tolinnyako omuntu yenna ali nnyonyi muwe ekitiibwa kye, kubanga ennyonyi eyina ebyenjawulo bingi. Kati omuntu gwange ogwo gwasooka okulinnya ennyonyi natuuka ku kisaawe essaawa 3 ez'okumakya naye nga check-in essaawa 8. Ne tutuula awo paka lwe baatuyita nti abagenda okulinnya ennyonyi obudde bwamwe bukoze eki, obudde bwamwe butuuse. Lwaki nkuzzaayo ku ekyo nti omulundi gwange gwasooka nali ngenda Dubai, nali ngenda kulambula. Naye olwatuukayo Dubai yansomesa ebintu bingi. Kati bwe natandika okuddamu okutambula amawanga amalala nali nfunye okusomesebwa Dubai. Kati okugeza kankuwa ekyokulabirako, omuntu atambudde ebweru bakozesa kye bayita metros oba train. Kati train ezo zirina engeri gye zikolamu etali train zaffe eza wano eze Uganda nga train ya mugimanyi eva Namboole egenda ebweyogerere. Si train zeeri eri train zeeri bazita metro zanjawulo nnyo. Ate olaba train ze Dubai ate si train ze France. Okiraba? Kati ekyo kye nkugambye nti amawanga gano gonna getutambuddemu nti wabaawo okuyiga n'okusoomoozebwa. Gwe eyalaba train ye Dubai bw'onootuuka France ojja kulaba ng'ebintu byaki bikyukamu. Enguudo ze China zaawukana ku nguudo ze Dubai. Kakati oli takugambanga nti ntambula mmanyi ekyokukola. Okusoma tekuggwaayo. Gwe wenna ayagala okutambula yagala okuyiga n'okumanya. Bw'ova e Uganda ng'ogenda e Bulaaya manya ebintu bibiri. Have the purpose. Kyekikututte. Wema ngenze e Bulaaya ngenze kulambula, ngenze kukola, ngenze kuyisaamu machati, bampise ninayo wa family. Have the purpose. Lwaki ogenze e Bulaaya? Lwaki ovudde ku nsi yammwe wano ogenda e Bulaaya? Naye abantu abamu balina excitement y'ennyonyi. Njagala nnyo okugamba bannayuganda abampuliriza abantu aba ku Spark TV. There is life after ng'ennyonyi ekusudde ku kisaawe. Kubanga excitement gy'ogenda ofuna ng'olinnya ennyonyi si yemu ng'ate ennyonyi etuuse. Oba ntegerekeka. Kankuwa ekyokulabirako nti omuntu agenda e Bulaaya agenda funa excitement, alinnya ennyonyi, atuuse ennyonyi emutaddeyo. Nalaba nga abaana abagenda okukolera e Dubai, abagenda okukolera e Saudi Arabia, bagenda bayimba Katonda yabadde mwene ensonga. Naye tugenda okuddamu okulaba video obulala nga bakaaba amaziga. Kubanga abamu bava ku purpose ebatwala okukola. Abamu bava ku purpose ebatwala okulambula. N'atuuka n'ayagala akole ki? Akole. Naye ng'ebimwetaagisa okukola takola ki?
tabirina. Kyekiri kyenkugambye nti kyekikututte mu nsi eyo gy'oyagala okugendamu. Bwe nva nengamba nti ngenze embalala, kyekintutte embalala. Ngenze kulambula, ngenze kulaba ku beewaffe abanzaala, kyekikututteyo. Have the purpose, have the goal as to why you've gone to that country. A purpose bw'ogimaliriza, come back to your country. Ekyamazima wadde tebajja kubibagamba abantu abatambula abagenda e Bulaaya nti Uganda nsi nnungi, ate Uganda okola ky'oyagala. Uganda nsobola okubeera n'akawumbi k'essente ne batambuuza nakajjawa. Uganda leero nja kubeera mwavu wayitewo weeks 2 onsange nga ndi mu Range Rover and nobody will ask where I got that money, where I got that car. Ekitali Bulaaya. E Bulaaya omuntu asobola okubeera mu America ng'afuna millions 18 oba $13 oba $14 oba 5. Nenge ekyamazima expenditure ye sente zaafulumya asigazaako obusente butono ku sente zakolaki zayingiza. Ogenda okwesanga nti Munnayuganda afuna millions 3 ng'asula mu muzigo gwa $3 ng'asomesa abaana alifa better than omuntu ali ku kyeyo ng'afuna millions 18. Kubanga Uganda ojja kusanga omuntu nga ku mulimu mwakolera ayina internet. Bwadde waka asobola okusalawo internet n'agyesonyiwa. Naye Bulaaya buli kyokwatako engalo kyakusasulira. Enguudo ezimu zaakusasulira, amafuta gaakusasulira, emmotoka yaakusasulira, ennyumba yaakusasulira, AC zaakusasulira, amazzi gaakusasulira, amasannyalaze gaakusasulira, abaana baakusasulira. Amawanga agamu n'omukazi omusasula. Amawanga agamu n'omukazi housewife nga tayingiza ssente, bakusala ssente zibakola ki? Zibamusasula. Kakati gwe mbuulira mazima ddala ssente ezo zinaakumala zitya? Fine ogenze kukyusa bulamu naye era obulamu obutuuka be abantu abamu boolaba ababadde e Bulaaya emyaka 25 n'addaano nga talina kyalina. Ku lwaki? Purpose eyamutwala yagyerabira. Kasita purpose ekututte e Bulaaya nti ngenda Bulaaya kuba kyey'emyaka 10 oba zizze oba tezizze ku maweeko oyiye ekiddako. Naye abo boolaba bagezaako kugoba empapula ne zigaana. Nga Faizo gwe yaleka akola afune millions 2, Faizo yazimba, Faizo ayina emmotoka, Faizo ayina ennyumba z'abapangisa, ye talina kyalaga Uganda, talina kyalaga waka, n'agamba sijja kudda waka. Ne bambi nga yanagadde okudda naye ng'alaba nzira y'ewaka ntandikira ku ki? Nali e Bulaaya nga ngula essimu eno naye bambuuza are you paying cash or credit? Ne bagamba cash. Ne bagamba wait. Why? Kubanga bokuwa credit kibakolera nnyo dani ngokwata cash. Kubanga kiringa nga bwolaba banks engeri gye zikolamu. Bw'oba oli mukozi wa bank nga bakimanyi nti ofuna millions 2 tebajja kukkiriza genda na millions zaaga 2 waka. They will put policies essente ezo babe nga bazisigaza. Kati credit card zino bw'otuuka e Bulaaya n'oba ng'otuukiriza ebisaanizo byonna bye weetaaga okubeera mu ggwanga eryo bakuwa credit card. Bw'amala okuwa credit card oba oyina emmere oba tolina, oba oyina ssente z'okutambula oba tolina, kasita oba ng'olina credit card ojja kukozesa paka ku limiti yaayo gye baakuwa, because okusinziira ku ssente z'oyingiza by the end of the month kyekiri kyenkugambye nti ofuna millions 2 ne tolina ssente z'osaving already oli mu negative. There is no way you leave that country ng'olwedde eggwanga likola ki? Likubanja. Kyekino kyengamba n'abaana abagenda e Dubai. Abaana abagenda e Dubai bono n'obulamu bwabwe bo bennyini na bennyini. Omwana ajja n'akugamba nyala agenda Dubai. N'omubuuza ogenda e Dubai tuyina opportunities 2. Wali ogenda ku employment visa oba ogenda ku visitation visa. Naye n'omulaba nga ssente zagenda okukozesa ku visitation visa almost zenkanankana n'agendedde ku employment visa. Naye nainsistinga kubanga ayina amugambye e Dubai nti mmwe omulimu ono weeguli. Bambi n'alinnya ennyonyi n'atuuka e Dubai. Agenda otuuka e Dubai ng'omulimu gwe bamugambye already aliwo
yagututte dda kati n'agenda mu kye bayita overstay e Dubai. Okusigala e Dubai buli lunaku balukyajinga. Omwezi gugenda okuggwako ng'omaze ennaku 3 nga visa yo yali yaggwako nga twakola extension ng'oli mu million kumpi 3 oba 4 eza overstay. Nkulayirira tojja fuluma Dubai nga sente ezo bazikubanja. Era olutuuka ku kisaawe ne baswayipinga mu passport yo ng'omuwala bw'aggambirawo bulaza omukalafu agwakutte dda ng'olina osooka okuddayo emabega osasule sente ezo oba okubira ab'effamire ye Uganda bakole ki bakusindikire sente osasule sente z'omuwala eza overstay okole ki olyokodde Uganda. Kyekiri ekya credit card kyombuuzizza. Di credit card ezo balina okufuba okulaba nga sente z'okola bazisigaza. Titoyina ka sente k'osindika Uganda. Kyova olaba obalaba nga beekubisa ebifaananyi avuga emmotoka ya bbeeyi avuga emmotoka ya $10,000 ekya $. Sente zikubise mu sente meka eza Uganda. Okitegedde naye agenda kisasulira emyaka 10 emyaka 7 atasasula mmotoka yokka ayina other expenditures asasula ennyumba asasula mogaji asasula amafuta buli kimu kyakwatako kya sente asasula essimu essimu bagisasulira omusolo e Bulaaya ono okwata bukwasi enkya okwata eno eruli okwata eno e Bulaaya bagisasulira omusolo e Bulaaya obeera mu kudduka okitegedde kyova olaba abasajja abamu ababeera e Bulaaya addako nga yafuuka ssekibotte ku lwaki tebalina na budde bw'abakazi because okubeera n'omukazi e Bulaaya kiri very expensive. Mole ajja kujja kankose erinnya lya Mole ajja kujja akugambe nyagala genda Dubai oba nyagala genda Bulaaya kola nenge ekyamazima akimanyi talina mulimu because mu nsi z'Abawalabu zino kyali badde kirungi omuntu okugenda mu nsi z'Abawalabu ng'agendedde ku employment visa contract kubanga atuuka ayina owokusula ayina medical insurance ayina food ayina emmere byonna ava wano ng'akola ki ng'abirina naye oli agendedde ku visitation with an assumption nti oluvannyuma lw'emyezi 3 ajja kuba afunye omulimu kiba kya bulimba kubanga toguteeseteese eyo ensi gy'ogendamu it is your first time to go there omulimu ogenda gunoonyaawa okiraba bo bennyini bannayuganda fe abeeretera obuzibu olw'okuba balina excitement ya nnyonyi gwe munnayuganda ali eya nkugamba ekigambo kino there is life after ng'ennyonyi ekusudde ku kisaawe there is life wootegeerera nti obulamu buzibu tuuka ku kisaawe olabe buli muntu kyabaako bonna babeera muki mu dduka nzire eno teri ajja kufaako ne woonomala ku kisaawe awo olunaku lulamba okuzaako security okujja okubuuza nti buzibu ki budde tukulaba okitegedde kati ekyo bw'okifumiitiriza n'omanya n'ogamba life ng'ennyonyi ensudde ku kisaawe kyekiddako ekyo omala okifumiitiriza n'okitegeera nti ntandikirawo obulamu nga ntuuse e Bulaaya ekyo kijja kunyumira naye life eno ninnya ennyonyi bakulekedde ku kisaawe mwekubisiza ebifaananyi ku departure bano bagenda kudda obulamu bwabwe bujje naye naawe eriyo obulamu bwogenda okusiŋŋaana obw'enjawulo ekyo ekyokya ekyo kikulema okutegeera ng'obulamu bugaanyi emirimu e Bulaaya egy'aba professionals gyegiri naye kankuwa ekyokulabirako omusawo abadde akozesa equipment ye Uganda bw'anaagenda mu ddwaliro eri Canada oba eri US si equipment gyagenda okukola ki si gyagenda osangayo kijja kumwetaagisa okupgradinga kyova olaba they go for short courses to upgrade so that meeting standards z'ensi eyo naye si nti omuntu omusawo avudde Uganda tasobola kukolera US no you can work for that country manyi mikwano gyange mingi nga basawo ba engineers bali Bulaaya bali mu kukola and they are earning highly they are better off because omuntu sawo owe Uganda n'ali e Bulaaya owe Bulaaya afuna 5 times than omusawo waffe wano e Uganda naye alina okugenda n'akola ki n'upgrade nga kiringa gwe bw'ova wano n'ogenda mu nsi gy'otabadde tovugira mu mmotoka nga e Uganda emmotoka lane ziri 2
ogenda kugenda eringa etwala 8 ezza 8 osuubira ki kukola kabenje kyovula bane wakubadde obuddwano ng'omanyi ovuga emmotoka oyina driving license wadde oyina international driving license. When you go to that country oyina okugenda for refresher courses so that you meet the standards of that country. Omuntu yena ayina ayagala okugenda e Bulaaya ayina ebintu by'alina okugoberera nga tonnava Uganda. Lwaki ngenda? Gye ngenda ntuukirawa? Kubanga si garanti nti nkwadde visa ogenze e Bulaaya nti bagenda kukupa meeting entry. Kubanga visa ojja kuba ogirina naye otuuke ku immigration ey'ensi eyo bakugaana okukola ki? Bakugaana okuyingira kubanga you don't have the purpose as to why you're going to that country. Kati omuntu yena ayagala okugenda e Bulaaya sooka okole study ey'ensi eyo gy'oyagala okugendamu. Bwe mba nvudde wano nga njala genda France kati nze ntambula naye naabanga n'atambula ensi gye naagendamu nga sigimanyi nsooka n'ensoma ku nsi eyo. Mmere ki eriyo? Basula batya? GDP yaabwe yenkana etya? Abantu abaliyo boogera lulimi ki? Cost of living ya sente mmeka? Exchange rate ki gye ntambulirako? Ngenda okuva ne Uganda okugenda nga I know when ngenda osula nga I know how much I'm going to spend, I know where to shop, I know where to sleep, nga buli kimu n'eddwaliro ndi okumpi nga ndimanyi. Naye ate nga ndi mugenyi mu nsi eyo. Kulwaki? I made a study of the country gye ngenda. Naye Munnayuganda ye kasita okukyamuka ate kisinza okutawaanya Bannayuganda abasinga is company kugiraba nti eranze nga badduka misinde. They have balina offices n'agamba bano babayika batuufu. Sijja gamba nti company ya gundi nkyamu ba company ya gundi ntuufu. No. Kola due diligence. Otegeere no company gyongera okwata sente zange milioni 8 milioni 10 milioni 2 mitwalo 5 gyongera oteekamu kiki esobola okunkolera. You go to agencies zitwala company zino obuuze kola background check buuza bano abantu abatwala bano gye batwala do they make full up of these people before you put in money. Omuntu yenna atunda ekintu nti agenda bweru abatakoseza mutwe gwe n'okwata n'otunda ettaka nti oyagala kugenda bweru n'owejjako akataka n'okatunda batokoseza mutwe gwe. Kiringa kutwala mwana ku ssomero ate bw'amala okugraduatinga n'omugaana okukola n'asigala ewaka naye ng'omutaddemu ssente. Kakati tosobola kutunda ttaka ng'oyagala kugenda bweru. Kankyogere bwe ntyo. Tosobola kutunda ttaka ng'oyagala kugenda bweru. Omutwe gwe batogukosezza. Kakati ogende bweru okole ki? Teri kyabugagga kisinga ttaka. Tekiriyo. Ettaka n'eriba nga lirika nnabulemu. Simanyi oba omanyiiyo. Lya bbeeyi okusinga air ticket gy'ogula. Air ticket n'eba air ticket nzijano ng'entwala Canada ya milioni 9. Nga gwoyira ka political kaliga nka milioni 3. Ozitowa akutte ticket e milioni 9 mu ngalo. Kubanga gyagenda talina garanti ti sente ajazikola azizze. Tiri avano nga agenda Canada oba nga agenda US nga alina garanti y'omulimu nti Google ogenda kumpa sente bweziti. Kuba kugatta. Mwekyo ntegeeza ki? Totunda ttaka nti ogatta sente kugenda Bulaaya kukola. Kubera bw'onootuuka e Bulaaya n'okola oyagala kugula ki? Oyagala kugula ttaka. Kati olw'ensonga lwaki otunda ky'olina ate oddemu ogenda okikolerere ate nga toli sure nti kinaddawo. Si buli muntu mwana agenda mu ssomero nti ayita naye nga bonna bagenda mu ssomero. Si buli muntu asaba visa nti bagimuwa. 70% abantu abasaba visa babamma. Naye tekitegeeza nti asatu tebagenda. Oba nkuzeemu. Kakati mwekyo ntegeeza ki? Nti omuntu yenna bw'oba osobola okukyekolerako okugenda e Bulaaya, well and good. But if you don't have that connection, use an expert akusingako ku nsonga eyo.
akuyambeko akuprocessingire naye bw'aba akuprocessingira teekamu amagezi. Omuntu bw'akugamba nti ndimukukolerako ngenda Canada kankose Canada kuba basinga Canada yabayingira mu mitwe. Omuntu bw'akugamba nti ndimukola pepa wakawo simanyi abantu bana Uganda kigamba kye bayita pepa wakawo bakitegeera. Omuntu bw'agamba nti ndimukola pepa wakawo mubuuze pepa waka kiki kyontadde mu pepa waka. If it is a buffet, what's that buffet that you're giving me? Bogena mu restaurant ng'ogula mmere ne bagamba buffet ya mitwalo 3 otula butuzi n'okwata n'ogamba ne waayesa tunogenda ku line nedda. You ask what is in that buffet. Omuntu wagamba nti milioni 8 nkola pepa waka kikyontwalako ekyo eky'emiliyoni 8 pepa waka amukulagi kikisinza okusula bana Uganda abasinga. Why? Tebabuuza akyawo okumanya n'okutegeera Bayibuli emuyita musirusiru. Kati lwaki obeera omusirusiru ate nga sente zo zirina?